The person in the middle. It is already playing. Banange abatulaba abazungu balina ebintu bye bateeka munda mulaba mu bra bateekamu ebintu bye bino ebintu ebitulwaza kansa mulaba n'obuntu munda bubidi kiliquidi ki kino kye tusanzeemu naffe twebuuza kyekikolamu mu bra sincerely mukeetegereze bulungi era mutekinga note bwonna bwonna bu brazi bwammwe bulina bu sponge bambi mbega yide mu bijeeyo mu bikebere abawala musale omuntu gwonna mulabe kubanga buli mu bulega munda kati weebuuza kana kati kakola ki mu kaleega mu butuufu buleta kansa be aware of that buno bwonna mu bulabe buli mu bulega munda kiliquidi kiringa nga olaba butto tukisaze kiringa butto musale obulega bwammwe babiteeka mu sponges munda banange be aware kasatu bagambye